Mbawanyisizaako mwenna nyongera okwaniriza n'okwozayo z'abapya abakatwegattako eno ye Media Choice Television erinnya lyange yenze Kankaka Emmanuel Peter. Bannaffe bangi nnyo abadde bagoberera omukutu guno tukoledde wano okumala emyaka 5 tweyozaayoza ssaako n'okwozaayoza abagoberezi baffe abazze batugoberera. Kaakati mu abo abadde batugoberera mubaddemu abatategeera nnyo olulimi Luganda. Nsinzira wano okubanjulira Media Choice Television 2 oba Media Choice TV 2 nga guno gwe mukutu ogwokubiri gwe tubagguliddewo ogwa Media Choice naye nga gwo program tugenda kuzikolanga mu Luzungu. Program yennyini eno gy'olaba eyina ebitundu bibiri, eyina version ey'Oluganda ne version ey'Oluzungu. For the common benefit of all people in Uganda who would want to understand our programs in English, I'm glad to inform you that we have opened a second channel known as Media Choice TV 2 English. On this channel, you're going to be able to share and enjoy all our shows in the English version. So we have the local dialect, the Luganda version, and the English version. Kindly go to Media Choice Television. I will provide a link below the title of this video. You can simply go there, click there, and then subscribe. You'll be getting exclusive content that we normally do here at Media Choice Television, and actually extra content that we've not done here. So kindly, I request you to go and subscribe to Media Choice Television 2. Mbakoola mwenna abadde basubscribe neri subscribinga kubanga waliwo ebijjo kalulwamu oluusi ate tubiteeke. Bw'obanga olina ne munno abadde mutabitegeera ng'ogezaako munnyonnyola bye tukola wanenga tabitegeera. Muwe ogw'Oluzungu programu y'emu ejja kubeerayo mu version y'Oluzungu ffenna tukwatire wamu. Olunaku olwaleero nzize kunnyonnyola kye bayita protest vote. Nawulidde aboogerera NRM nga bagamba nti ekigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu kyaleese kye bayita protest vote kitegeeza nti tuzire akalulu. Nsinzira wano okutegeeza bannayuganda mu bumpimpi. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya NUP mu kalulu kye bayita protest vote si kanti muzire akalulu, nedda. Ekyo si kye kitegeeza mu ggwanga Uganda. Enjiri ya protest vote ebakubiriza come one come all, ffenna tugweyo. Jangu obozze wekka naye ffenna tulina okuggwayo come one come all. Ku mulundi gwa 2026 tulina okumakinga sure nti tukyusa obukulembeze. Ekyo kimu kye kitegeeza. Tewabaawo akulimba nti Kyagulanyi agamba abantu muzire akalulu. Never. Njagala mumpulirize bulungi. Ekigambo protest vote ekisooka tekitegeezangako mu applicability ya Uganda nti muzire akalulu. Njogera ku Uganda. Era togeeza n'ogamba nti Kyagulanyi yatugamba tuzire akalulu. Mulina okwetaba mu kalulu. Mwenna jjajjaawo genda omuyambeko alinyoowinge enkalala z'abalonzi. Buli mulonzi yenna neyagiwezezza eggula emyaka 18 fuba okulaba ng'agenda mu kwetaba mu kalulu ka 2026 gwe musumaali ogugenda okusembayo mu kukyusa obukulembeze obw'emyaka 4 ku luno nga buteekebwako omukulembeze oyo gw'oyagala. To protest kitegeeza okuwakanya so obutajja. Okuwakanya ekintu ekibi specifically mu by'obufuzi wakanya enfuga embi ng'okozesa akalulu ko. Akalulu ako kawenga mbutuufu okawaayo bubi nnyo n'omutima gwo gwonna ng'owakanya. Tolwana tokuba muntu kikonde wabula amaanyi g'akalulu kubanga munnayuganda bwe tutuuka mu kalulu ffenna tuba equal. Tewabeerayo ba big wig, tewabeerayo bapuwa, tewabeeramu social classes. Buli muntu yenna oba alina ssente meka ku account aba n'akalulu kamu. Byebiseera ffenna we twenkanankanira okusobola okuteekerateekera eggwanga. N'olwekyo tewabaawo agenda ku mikutu gy'aba propagandist ba NRM oba omuntu yenna ayagala okuwabya oba ebireri ebyo ebigulwe nga ligimu yabigula ne bakugamba nti Kyagulanyi yagamba temujja mu kalulu. Nedda. To protest is kwe kuwakanya enfuga embi ng'okozesa akalulu. Tutegeeraganye ekyo kimu. Ekyokubiri oprotestinga otya. Kati tugenda mu definition ey'ekigambo protest vote. Ekigambo protest vote kikozeseddwa si mu Uganda lwe lusoose. Bangi nnyo bakozesezza akalulu ka protest vote okusobola okujjaza gavumenti ezeewaŋŋamizza mu buyinza
ekirala nga ngenda okuteesa bino kambabuulire teriyo gavumenti mu nsi ejja kukeera ku makye kugambe nti munnange omulindwa gwe tubadde tulinda kwata entebe mu Uganda tekibangawo kyakoma ku gavana Kuts gavana yasembayo gavaninga Uganda ng'obuyinza abukwasa Ssekabaka Muteesa awe wali wokka a peaceful transition of government mu Uganda tekiddangamu kubaawo ekyokubiri tewabaawo njogera ku processive vote NRM propagandist yenna akugamba nti NUP ne Kyagulanyi bateekateeka okujeemesa kuba nawuliddeko abeefudisa abamu nga bagamba nti protesti kivuunulwa nga defiance. Nedda. To protest is not to defy. Kubanga aba FDC abamu bagule ekibiina Museveni yakigula ekyakirina mu nsawo ye naddala wano abasookawo mu bamanyi. Protesting does not mean defying. Nedda. Era omuntu yenna bino ebigambo mbitemeteme ka video kano mukawa abantu tekitegeeza protestive vote does not mean defiance. Eno si nkola ya Besigye era Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP tennagambako bantu nti mujeeme. Nedda. Protestive vote ewamu mu nsi ezimu ebadde ekozesebwa okulaga obutali bumativu eri gavumenti ebeeriko lwaki eba yeremeza mu buyinza olwa system ey'okulonda nti mu Afrika kizibu nnyo okuwangula akalulu kizibu. Ekyokubiri mu Afrika abantu batono nnyo abagumu abasobola okugumiikiriza okuva mu mayumba gaabwe ne bagenda ewantu ewateereddwa emiggo. Protestive vote seeks to address n'okwongera kwegamba obugumu eri omuntu yenna nti kuno si kwekalakaasa. Kambabuulire mu kalulu kali akaaliwo gavumenti z'abamusibira mu bbwa zo ziba zikimanyi genda okubeya abantu batono amasasi okanga abakadde abaana abato n'abakazi okujja okulonda. Buli gavumenti z'abamusibira mu bbwa zidetecting nti obuwagizi bukendedde zinoonya ekintu kye zikola nga zisunda n'okuteekawo embeera ekubya abantu amasasi abantu basobole okutya bagana okuva mu mayumba. Kati abaali badde balonda ligimu era bo ba blacklistinga nti mu kitundu bwe kiti ne bwe kiti tebatwagala yo ligimu ne yeewa emirembe ne concentratinga ku bifo byayo ebijiwa obululu kati neteekawo sikeya netandika okuteekawo ebintu ng'ebijambiya okukuba abantu amasasi emiggo nereta threats kati nga mu kalulu akawedde bayise ebimotoka by'amagye ku makubo ne batandika okuweereza mu abakadde ne batya abakadde ne batandika maama biki kasatu webaka kutulo. In the art of protestive vote it is a very peaceful calling. Tewabaawa kugamba nti Kyagulanyi yagambye mwekalakaasi era ne wano sigamba muntu yenna ti gavumenti egenda kuwunzikibwa mu kwekalakaasi. Oyinza okumbuuza gavumenti y'abantu abalina emmundu evaako etya nga abantu tebeekalakaasizza kizze kibaawo. Kati ogenda kulonda otya ate gavumenti egwe? Muwulirize. Eno gavumenti egenda kuyingiza abantu mu kalulu nga Besigye musibe. Kakati ngeza singa Besigye yabadde Uganda's favorite candidate in a protest vote omuntu ogenda n'olaga obutali bumativu bwo singa osanga Besigye tali ku baloti kubanga ngeza bugeza mbanyonyola kye bayita protest vote singa oba oyagala Besigye afuge gavumenti ekimanya nti wano wetutuuse Besigye agenda kutuwangula era ye kola enkola nemukwata nemusiba nemubuzaawo n'atuuka n'okutuuka mu kalulu nga taliiwo. Waliwo ge nawulidde ku nsi y'omulirano gwe baakutte nga bakimanyi ayinza okuwangula. Kakati a protestive vote ekola etya? Olw'okuba nti kandidate we bamukutte gavumenti eba eyagala oveeyo oyo ky'ebipiira. Kyagulanyi akugamba ekyo in a peaceful
okujja kwa government mu ngeri y'emirembe tekikola kuba government tosobola gisinga violence nedda government esobola okutta abantu nebaako nebyeyogera yaddembo okujjawo n'amakooti neyeeterawo agaayo saawa eno nga mu Uganda bali mu kuteekateeka kooti z'amagye kubanga ezaabwe kamanda in chief yalagira ensala y'omusango bano abaliwo biba bifaananyi kooti marshals tezikola era tezikolera mu mateeka gamanyiddwa kakati mu protest vote nkyakunnyonnyola singa okeera ku makya ne banominatinga abantu nga Besigye gwowagira nga taliiwo kangende ndowooza ku Kyagulanyi olunaku lusobola okukeera NRM n'ekimanya nti mukana akalulu tuwedde Bobi Wine agenda tuwangula mbanyonnyola protest vote nga nkozesa byakulabirako gavumenti n'emanya nti kaakati Kyagulanyi agenda tuwangula bwemanya nemusibako omusango awo nenoonya omusango nenoonya awaaba nemukwata nemutwala mu kkomera ekiseera ky'okupiikinga empapula z'okulonda bwe kituuka kigenda okutuuka nga ajjudde emisango ali mu makooti era olw'okuba nti gavumenti eba n'amaanyi tosobola gisinga violence omanyi kyekola eproceedinga mu kalulu mwe nemwekalakaasa bw'ovaayo okujja okwokya ekipiira n'ekukuba gwe n'ekutta abaalivuddeyo ne batya ne muddayo mu mayumba kati olwo yo kyeyagala kubanga they have mastered the art of violence nesimbawo Bakatumba Oye nesimbawo ba Charles Senkubuge siasa nga bwe yali mu kalulu kali yo ne yeereetera abaayo era ne bateeka ku ballot kati mu kalulu ne mubeeramu ba candidate ebibiina bya Uganda ebisinga bigule ebisinga ebiwakanya gavumenti byabwe kati nefunayo candidate pa kibiina nga your favorite candidate musibe tebamunominate nze what is the solution according to NUP and Kyagulanyi tova mu nyumba kwokya bipiira nedda tokuba muntu yenna sirika linde olunaku lw'akalulu era weewandiise okugenda okulonda mu bungi tuuka ku kalulu one of protesting genda wali bakuwa akalulu tunuulira akalulu candidate wange aliwa bw'aba taliiko kasuule mu boxi nga tolina gw'otiikinze tewali ajja kumanya nti tewatiikinze tokubiddwa miggo ate toganye kuva waka olwo candidate wo taliiko engeri ey'okubiri bw'osanga nga Uganda's favorite Kyagulanyi era bamusibye era nga tagenda kubeerako ku ballot kwata akalulu protestinga laga obutali bumativu tiikinga bataano bonna abaliko batiikinge akeera oba okasse tewali ajja kumanya nti gundi yatiikinze abataano eyo protest 2 osobola protestinga ng'ojja mu protest ya Uganda temuli kusigala waka jangu tunula kalulu laba ebireriya byonna ebiriko ebitalina kye bikugasa totiikinga suulamu ate ani anaakimanya namba 2 olwo mba nnyonnyola ojja kumbuuza ekibuuzo olw'opposition ewangulirawa this Kyagulanyi guy is not a man of this generation alowooza far ahead namba 2 gye mbagambye tiikinga bonna ako kaba kafudde ekyokusatu tusobola okupiikinga slogan nti buli muntu yenna n'akwata akalulu n'osanga nga your candidate musibe wandiikako ekigambo tubakooye oba wandiikako ekigambo nedda kyonna nga bwe waliwo ekigambo togikwatako kawandiikeko ekigambo togikwatako oba teekako akabonero oba teekako X oba kasazeemu ekyo kye tusobola opiikinga mu kiseera ky'akalulu nekikwata kyoba oteeka ku kalulu kati batuuka okubala ku polling station n'akalulu ko kakuume era badikiteeta baagala nnyo bwe mumala okulonda era bakubiriza nnyo electoral commission yebagamba bwe mumala okulonda mu ddeeka olwo bo bafune we bateeramu obwabwe era bwe mugaana okuddeeka nga dikiteeta afuna amagye nga gabakuba emiggo mu protest vote londa ate n'akalulu kakuume tonyega toyomba na muntu gwe baawo linda kati batuuse okubala bonna babala obululu babayita baani returning officer asikamu akalulu kano sikatiikinge kano
invalid. In this protest vote, kana akalulu kayite ffenna tubifiirwe vote. Muntegedde bulungi. Kana akalulu ke tugenda mbakayita ffenna tubifiirwe. Bwe tweyingira mu kalulu ne baleeta ebimotoka by'amagye toyomba na muntu tobikuba tokanyuga mayinja toyingidde akalulu candidate a favorite ali mukomera bireke leka kooti tugirabise toyomba na muntu tovuma kooti tokuba mulamuzi nedda baleke tubateekerewo abiri tu following process ne balooya tubalina ne balooya b'enkyukakyuka weebali genda eka linda lunaku lwa kulonda kakati bagenda osumulula box nga Museveni alinamu 3 Katumba alinamu 2 waliwo n'omukyala yesimba luli gwe nalaba mbona yakomyewo ayagala kwesimbawo waliwo omukyala oyo omusoga naye alinamu 2 ku bululu 10 obwakubiddwa mu kitundu ekyo ng'obululu 9 bonna bufu protest vote. I'm talking about a protest vote. Ng'obululu 9 bonna buki bufu wesirikiredde ewaka. Cut in the art of a protest vote. When invalid votes are more than cast votes, valid votes in favor of any candidate, omuntu yenna okufuga Uganda kuba president oba kuba MP alina percentage gy'aba alina okufuna. A certain electoral percentage which equals to a percentage of 50 plus 1, which is 51%. Which is a 51%. Now when you cast bw'oteeka obululu in a protest vote, obuli invalid ne bubeeranga bungi, kino kye kijja okubaawo. Anti candidate wo teyawa musanzeeko n'ayagala okubba mu denying 51% mubule. Kiba kitutwala wa? Kitutwala mu liraani. Akalulu tuba tulina okukaddamu. Kati kambaweeyo scenario number 2. Scenario number 2 nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kalulu mwali. Naye mu kubaawo kwe ali under house arrest ne mukyala we Babi Magere. Teba campaigninze gye balina okugenda babakubye emiggo, road blocker, amasasi gavuze, awatali yadde omuntu kwekalakaasa ow'amawulire bwe bamugamba koma wali wakoma, bwe bagamba muwanike emikono mugiwanise, mukompulayize n'amateeka ga junta ga dictator gonna agabadde mugakompulayizeeko era n'abayita abasiru n'aseka n'agenda mu kalulu. Kakati bw'agenda mu kalulu amushuwa mu protest vote bona akatuukako ojja tiikinga Besigye otiikinge Bobi Wine otuuke ekiseera ng'obululu obuli invalid oba temulonze ne Kyagulanyi tomulonze ne Museveni tomulonze nga buli ki invalid. You must go for a rerun. In a protest vote there is what you're at. I'm a dictator a percentage of the cast votes kati obululu. Mu Uganda baba bagira enkalala z'abalonzi mubaamu nti abanaalonda olwaleero 7,000,000. Awangudde olina okufuna a certain percentage of the 7,000,000. Of the 7,000,000. Kati kuba mwakafaananyi nga Museveni buli jafuna ebitundu nga batandise byegabira kati mu opinion polls simanya mpulira Afrobarometer yagambye Museveni akalukawa bukagiribwa olwalira awangula yatandika okwogerawo mbubanzi bobululu bwe buti kitegeeza mu kalulu akajja Museveni alina ati oyo gwe bazze babala nga bomwesimbako omulundi ogusooka bwofuna obululu 4,000,000 akukendeezaayo 1,000,000 mu kalulu yaba yetegese nti kati mukajja togenda kuweza yadde obululu bwe buti. Bwatyo bwakola senti abantu baba balonze era ne bakakuma nedda ye atiwe era electoral commission eba yamutegeka dda egenda kubba bumeka bitandikira mu bigambo. Kakati ku luno omumye eki percentage 50 plus 1 ogimumye ekyo kiba kitutwala mu rirani akalulu namba meka namba 2. Bannayuganda obulamu bw'emyaka 4 egiyise tebatestingangako nti kisoboka. Buli kaseera Museveni abadde abakuba nnyindo knockout ne bagowali n'awangula. In the next protest vote, Ugandans need to test
something called victory, even if it is half victory. Museveni ne bwaba nga yawangudde naye nga tawezezza 50, Ugandans need to test that. We are very sure that 50 eyo bwe mummibwa netatuukirira ye first win muna Uganda gyagenda okubeera nayo. Ebisigadde mu birekere Kyagulanyi ababuulira ekiddako. In the first step, deny the dictator a 50+1 vote. Deny him that. Musoke mu kikomyawo. Musoke mu denying. Muveeyo mu bungi, mujje mulonde. Bwe mumala okujja okulonda, mweyise bulungi, teweeteeka mu mbeera ekubwa, mugoberera amateeka, campaign mujja kuba muziraba, mukole ki? Obwonno nakwogera ku kalulu akobwa president kokka ke twakwogerako. Kana akalulu akajja bakayita ffenna tubifiirwe. Oba Kyagulanyi abifiirwe naye nga ne Museveni abifiiriddwa. Awo tulinde kyazaako. Era ne pulaani eyo waliyo an after election strategy. An after election strategy to people who are peaceful is still peaceful. Tewababa kugamba nti abo bye basomesa baagala okutabangula eggwanga. It is a rallying call ya NRM okuwaayiriza abantu abagivuganya nti abo bategeka kutta abantu. Ekyo kitaliiwo. Bwe kigaana bwe mugaana n'okubyetabamu ebyo ebyekisiru byabwe bo babeeteerawo ne beeyambaliza abantu obukoofiira ne bakola kye bagamba baabano. Bonna mubabeere wala ensi yo ne bateekeko amaaso mubeegaane era neeyo gye muwandiikira bajja kuteekamu abantu bakole obubadibadi. Kati bwe bakitegeera nti this time the strategy is denying all of us is a strategy ya ffenna tubifiirwe. Kati muwulire bwe tumala obutafuna percentage bannayuganda ne basooka batestinga for the last 4 years ku victory kubeera ebeera victory to Ugandans abazze babbibwa. Bwe bamala okutestinga ku ekyo, second strategy becomes what? Eyo protest vote yegenda okusooka mu Uganda ogatta opposition bonna. Kambawe scenarios ebbiri. Singa Kyagulanyi abeera mu kalulu, Museveni naafuna 35, Kyagulanyi naafuna 18, oba naafuna oba 30, amuzzeeko awo naafuna 10, 11, mu kalulu ke tuddako, bano bo tebaddamu kwesimbawo. Bano be yaguze n'ateekamu baba tebaddamu kwesimbawo. Kati ebeera face off y'abantu aba. Byonna ebirerya Museveni byabadde ateekamu kubanga ye president aliko byabadde asobola okuteeka mu kalulu. Protest vote erina weebituusa n'ebikomya ky'obubadi bwammwe kati bukomye wano. Kaakati it is a one on one Kyagulanyi versus Museveni. So this strategy of a protest vote is the best strategy for the coming election. 1, we don't lose a life. 2, we don't lose property. No one is called to do anything violent. Strategy number 2, strategy 1, fena tubifiirwe mu round 1, tafuna 50+1, tajifuna. Bwamala obutajifuna, then there is unity on who the opposition is fronting. Omwo mujja kuba temuliimu nti kaakati bebana abantu be bagamba mbu leero kakati biki temulimu binombu banyimye kaadi kakati nange nyina okwesimbawo mwawulira mu FDC kaadi simanya bajuwani buli kaseera lwe bamu omuntu kaadi ng'omulala avaayo nga yeesimbawo independent. Ebyo bikola bya Museveni abadde eri abadde alina amaanyi kaagaawulemu. In the protest vote ekyo tekijja kusoboka. Kakati akakalulu bwe kaggwa tuba tugenda mu liraani. Tusobola n'okufiirwayo emyaka 2 nga bana abaliko bakyafuga kubanga basobola okugamba tetuyina ssente endala zigenda kukola ki. Naye emyaka egyo ne bwe gibeera 2 okutegeka akalulu ak'okubiri tuba tuleyinze another strategy kubanga tuba tukoze ki. Sibagamba tuba teriiwo weeri, of course weeri ate teri violent tebabalimba tewali kufe. Nange kankaka for one, I don't call for violence because violence kills us. It does not kill aliens. Buli we mwetaba mu kuyiwa omusaayi muyiwa gwammwe bali abaguyiwa already bo bali equipped n'ebyokulwanyisa balina. Bw'oba olina ki omuntu asobola okwewagaawo n'ogamba tubibajjako nedda ogenda okutuuka okuwamba balakiseemu ng'ekyalo bakimazeewo bakikubye ate enkuba y'abaana abasajja olaba bakukuba tolina kyokoze
Imagine kati nga ba protecting power basobola kutta bantu bameka. So tewali waawo violence. For the first time, after denying Museveni 50+1, we go to a strategy of fronting a single candidate. Fronting a single candidate yebadde yagaana. Nga bwe babigiranga Museveni abiwamu amazi. Kati ffenna tugende. Buli yagala okwesimba kwa president agende. Tukole protest vote musigalemu babiri. Kati tu fronting omu nga kiwedde. South Africa kyakola. Ruling party bagiremesa okuweza ninge inagenda mu coalition. Ekirala. Leadership is not about positions. Oba munfunye bulungi. Obukulembeze tebuli about before. Nti bwe siba mu bwa president tebubaawo nedda. Ensi esobola n'okuweereza message. Protest vote is one way of sending a discontent message. Nti bannaye tetuli bamativu na bye mukola. Ne bwe tuba tetusobodde kwakiivinga kutuusa Kyagulanyi mu ntebe. Gavumenti ebeeriko ekitegeera nti bannange abantu baakoowa obubbi, baakoowa obunyaguluzi, baakoowa okubatiisiza ku matwitter. Osobola okubatiisa okubasiba ne bakuleka kubanga tewali makomera gasobola kusiba abantu bawera miliyoni 10 ne bateekebwawo bonna kisoboka abalonzi bonna aba Uganda no bakwata no basiba. A protest vote is one way. A protest vote is one way of changing the future politics of a country. Aba muntegedde bulungi. Protest vote teriwo kusavinga kuteeka buteesi Kyagulanyi mu ntebe. Kisobola n'obutasoboka. Naye bannansi baba baweereza message. Gavumenti eddako yonna ebeera cautious ku bizibu by'abantu. Kubanga obukulembeze tetwagala bwagazi bifo just for the sake nti bampite honorable. Abaliwo bali over comfortable. Tebakyasobola kuadressinga bizibu by'abantu. Kubanga balowooza tebanyenyezebwa. Balowooza Museveni waali ne bwe naakola kino ekkooti njigula buli kimu nkigula. Naye bwe bakitegeera ne batulozaako buloza katono nti osobola okubeera mu piriyodi ya dairema nga tomanyi kiddako, nga tomanyi abantu bakulowooleza ki, abantu nga bakulaze tetukyayagala. Ow'ekkooti yeetereza n'atandika okusala emisango mu butuufu. Ow'eddiini yeetereza n'atakozesa kyakiyeku ate kugifuula katuuti ka byabufuzi kuvuma bannabyabufuzi babu. Buli muntu ali mu sekita ne bwe biba bya busubuzi yeetereza n'amanya future ya Uganda eyimiriddewo ku buntu bulamu, eyimiriddewo ku bantu ba bulijjo. N'olwekyo temutunuulira protest vote nga si kwekalakaasa kweyiwa ku luguudo. Ebyo ebintu by'okwekalakaasa mu 21st century bikyaliyo naye si birungi. Sibagamba nti tebiriiyo, sibagamba nti tebisoboka, wabula bibeera byakwetamwa kuli okusembayo nti n'obulamu oba owanise ng'obuwaddeyo. Ate gavumenti ya Museveni ku okutta is one of its daily jobs. Era Museveni ate kyogera nti munkwatidde mu kazanyo kange nsinga okumanya. Naye protest vote talina na solution yaayo. Teriiwo. Era tebakugamba nti waliwo omuntu yenna mwendalemu asobola counteringa protest vote. Taliiwo. Not money. Esente Kyagulanyi yabagamba oli wajja ne sente zensa olya ate ababuwadde zaffe tokera ku macha n'ogamba abo balidde sente muzireke bazireete zidde mu bannansi bazirye. Naye bw'ogenda ku baloti kati ekyo kibasooka okuyita protest vote. Protest vote applicability ya Uganda mu Uganda tugende ku level y'aba MP. Mukimanyi tuyina ebizibu naye nga ababituleetedde ate be twasindika okutuwonya ebizibu. Mu Uganda abasinga tuleetera ebizibu twakeera ku makya ne tussaamu engoye zaffe ne twetegeka ne tugenda ne tubateeka mu ntebe batuwonya ebizibu. Tebaakoma bukomi kubigaziya. Nabo bennyini baatuuka gye twabatuma ne bafuuka ekizibu. In a protest vote londesa busungu bw'amagezi. Bw'ogenda ku protest vote ne bwe kibeera kibiina kye NUP nga kirina omuntu gwe kyataddewo ng'era ye yafunye kaadi nga talina makulu naye tomuwa kalulu. Protest vote bwetegeeza. At least bw'otunula ka baloti konna kubanga waliwo style ya protest vote ng'abantu balonda munafu. Abantu ne balaga ku gavumenti nti okumanya twagala tukulageko akalulu katukatuwe Katumba oye n'ayitamu. Kulaga butali mu mativu. Nti ebyo bwe mwegeziwaza bano bampuuga nze ntegeera nze singa okutegeera nasoma obukootikooti obwo ni bwakitiibwa.
there is a style of a protest vote where voters choose the weak link. Akyasinzemu obunafu ne bakamuyira. Ekyo kijja kukola ku MUP. Bano banneegeziwaza nasoma nnyo amateeka. Bw'ogenda ng'olaba talina kyajja kuyamba okusinziira ku byetaago byo. Akunyiizizza akakalulu tokagaba era tokamuwa. Bw'osalawo okulonda abo bonna abeegeziwaza tobawa waamu mulala ne bw'abawa NUP. This strategy egenda kufulumya ebitundu 85 ku 100 bamemba ba parliament abali mu parliament eyo. Jukira wabaddewo strategy ey'okutya protest vote kuba yajja dda Museveni n'agimanya ey'okwagala okulondera president mu parliament. Government nga mumaze ogikuba kiri esobola okuteekawo n'egamba nti obwa president twalemye okufuna as decidinga kati tetuddamu kulonda kali olw'okusavinga ssente basobola okuteekawo by-excuse ne babaavuwaza ne bakola ki ne mweri enkuta ne mugaa kati ebyobululu tubireke abaana baffe basome ne bagaa kati olwo nga batutwala mu kulondera mu parliament. Protest vote egamba buli kizibu ekikuluma kiragire mu lunaku lw'akalulu. Ne bw'aba MUP ne bw'aba LC5 bw'otuuka ku kalulu nga mbutuufu tolabako ayinamu magezi ati kasuulemu nga tokatiikinze. Oba bw'owulira ng'omutima gw'okulonda gukoze bulungi londamu akyasinza obunafu naye bano abeegeziwaza ababadde mu power. Protest vote egenda kufulumya mu parliament buli muntu awangaalidde mu parliament atayinaayo mugaso. Bino ebirerya ebituula ku lukiiko lwa Buganda ebitasobodde kutreeseza kabaka waffe musasula ssente ebyo ebijja oluvannyuma ng'ebula omwaka gumu nalaba simanya nnyeko baamutwala baatwala nnyeko n'obwa nnyeko bwe. Kyekyo kye bayita protest vote. In a protest vote, don't attend a campaign of an idiotic member of parliament. You don't go to a campaign. Mu protest ate bagenda kukuba migomo temugeze ku campaign. Olunaku MUP abadde talina kyakuyamba lwajja okukuba campaign. In a protest campaign mugenda at least mulangirire sako yammwe nti egenda kutuula muleme genda bamanyi okuleeta ebidongo omuziki leka campaign y'abanyaguluzi mubeere mu baana bato bano bampuuga abasomba abaana b'amasomero bembamulekera mubalekere campaign. You don't even listen. Yadde wammwe temubawaayo audience mbowenale mwakonkona kakati butandaalo genda nviira nyina ebyokukola tokubagana naye tomukanyugira jinja kwata bukwasi nkumbiyo kwata bukwasi lusolwo genda mu lusuku. Protest campaign temuliimu kuwa mukisa gwonna muntu yenna kumuwuliriza atalina kyakuyambye. It is a peaceful way of showing discontent. Bwe banayingira campaign ne bakimanya obagamba anja kujja kulonda towuliriza ekibayita wulirizaako yekka gw'olina ky'osuubiramu. Temwesombanga nswa temwesombanga nswa zirabye gundi taala nti zigenda wali taala enswa zino ezibuuka ekiro tibabise ekiswa kyabwe kati badde babika ekiswa kyabwe bali mu parliament eyo milioni 10 baleese obusubisubi babika ekiswa kyabwe olwo bagenda kukiwakula kiro nedda bagenda kutta nswa mu kiseera kya campaign. In a protest campaign bannayuganda mwenna mukubirizibwa tomala budde bwo ng'oatendinga campaign ey'omuntu abadde talina kyakuyamba togenda mu campaign eyo tolinnyayo. Protest tolinnyayo tokuba muntu jinja tovuba muntu kigambo bwajja okubulira ebyekisiru yingira ennimiro bwajja okubulira ebyekisiru byala ebikata bwajja okubulira ebyekisiru oba kwa musana simba ekikata nga kwa musana ng'okimanyi kigenda nakkala genda osimba omuti abo emwanyi abatunze eseeno tomunyega because ekisita gavumenti eno okuzaawo kooti maasho abantu bangi nga ffe bagenda kutukooti maasholinga nga saawa 2 oyingira ogenda kubeera nga kooti ya KCC saawa 2 bakutwala bakusalira myaka 5. Kooti maasho is intended okubuzaawo abantu abagenda okuwakanya ekiddako kubanga mu kiri kiseera kye tuli mu kya transition obufuzi okuva mu Museveni Katonda amubalidde saawa ze ziri mu biseera bye bya kawungeezi Katonda waanayagalira mu bukulembeze bwe ye nga asiimye agenda mutwala naye waliwo transition. Omuli abavubuka abasiiba bagamba nze nkutta nkuwamba nkola bwenti kakati okuzaawo kooti maasho kitegeeza oyo omwana kati saawa eno nga yali mu buyinza
akukwata towoza tobera na pulida tobera na kweyimirira koti agikutwala mu ssaawa 2 kawungeezi oba kalabba kakati kino ekintu gye tulaga muyina okuba bakalaba ng'obwana bw'omusota muyina kubeera peaceful nnyo tolumya muntu babule n'omuntu omu gwe batwala mu kooti masho bajja basosonkereza bajja bakuba emiggo bajja bakola kino eddayo waka mukyala wa akunyige tugambe kale nti tutuse ku extent kati tukkirize bawambe buwambi awo kibaluke atani kwogenda okufugira mu kumuwamba obuwambi kigenda kutuuka kyogerwe bakole ki bagambe nti tuwambye awo tukimanye kubanga okuteekawo obululu obutali democratic kireetera ensi z'abazungu okulowooza nti Uganda erimu democracy. Enjiri ya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe mba mbadde mumugoberera buli agenda e Bulaaya ebadde etya. Don't fund our operation. Abadde akubiriza abazungu temuteeka ssente mu kututta. Mwe mufandinga ne mugaba ebyokulwanyisa. Olw'okuwaayo obusente ezo ssente abali mu buyinza ne bazikozesa okutulugunya bannansi. Bapropagandist b'NRM bagezezaawo kiteekawo era ne Museveni gyo yakiwandiika mbu mwawulirako ku ssente z'ebisiyaga. Simanya ng'alinga ayagala okugamba nti NUP ye headquarter y'ebisiyaga mu Uganda naye ebisiyaga NUP si yali mu Bayibuli ya Sodoma nedda. Kakati buli Kyagulanyi lwakola campaign ng'agamba abazungu bane temuteeka ssente mu kututulugunya gye mukoma okwongera okuwa Museveni ssente gy'akoma ogula n'emigga egitukuba bo bano baagadde okuteekawo ekifaananyi mbu buli lwaba agenda e Bulaaya aba agenze kuleeta ssente era akyogerako mbu nga tebacriticizing abasiyazi. Omusiyazi bw'akwata ssente n'azireeta mu Uganda ng'azireese ku lulwe zituukira ku kitebe kya Nuupu. Eyo yonna political malisi oli aba akikola ng'ayagala kumalisinga NUP naye tekijja kukola. NUP and its leader has been smart nti basiyazi ekyo kyagaana. Tewaliwo political party. Obusiyazi kikolwa kya buntu. Omuntu akikola nga ye yamanye ekimutembye ku mutwe. Kikolwa ffenna tekivumirira no matter the political party. Naye olw'okuba NRM ebuliddwa ekintu kyekkata ku NUP egirwanyisize ku ekyo enoonya strategy ndoza mulaba ono bwe yeegiragira nze mutta nze mukuba anoonyoddemu bubi awo onoonye ebigambo banoonye bwe batandikira babuliddwa sipaaka. Enjiri ya Kyagulanyi ebadde egamba abazungu temutuwa ssente fe ab'NUP nedda naye ne bali abatutta temubateekamu kisente kati banaagamba nti Kyagulanyi alina ssente zayingiza mu ggwanga nedda ekyo tekiriiwo. Bagamba waliwo ssente mpozi nga banaabyeterawo kubanga ssaawa yonna banoonya ekintu kwe bagenda obbakwatira. Kati tubakubiriza mwekuumire mu kumanya kyekigenda mu maaso. Kaakati kanzireyo wali ku protest LC1 vote. Chairman wa LC1 mu Kalulu waliwo bachairman abakoze bachair people around Uganda abakoze protest vote egamba akoze obulungi to consideringa na bisanja. Protest vote tosobola kuddira muntu abadde akola bulungi nga toyinaawo chance ya mukulembeze aliwalaze n'omugoba mu buyinza ng'ekinene tetunnakituukako. In a protest Kalulu ate owagira akuyamba so si nti wakanya buli kimu. Mukimanyi nti waliyo bachairman LC1 nga tosobola yadde okumwesimbako ng'abantu b'ekyalo basalawo ne bagamba nti banaye kusinziira ku chairman byakoze obuweereza bwatuwa tewabaawo n'amwesimbawo ne batuula naawo ne basalawo nti ffe tetukyesimba ku gundi gwe twagala nga babula nagamba tewabaawo na Kalulu y'oyo oyo ye mukulembeze bannayuganda gwe baagala. In a protest vote Kululi there was a rallying cry for change. This is not only for change but consolidating a leadership that has fought hard. Mukimanyi waliwo abantu abali mu opposition nga bo mulimo ogwabwe ku opposinga buli kaseera nga talina naye mugaso nga kyakola tekirina we kiyambira nsi eno. Kakati abo mu protest vote tebayinaamu kifo naye omuntu akoze bulungi ate tomujja mu kifo ng'oteekawo wikiringi ng'oteekawo atasobola. So
tewaba wakutaputira ekigambo protest vote ngagamba kati Kyagulanyi ayagala kusula bakadde omukadde akoze obulungi tambula naye akkiririza mu byekkiririzaamu kubanga bino ebyobufuzi bya Uganda tebyetaaga manifesto tewaliwo manifesto tebabalimba mu manifesto bikola ani atakimanyi nti oyagala kubeera bulungi manifesto y'obulamu nnyumba nnungi manifesto y'obulamu mmotoka nnungi si malala manifesto y'obulamu kwe kubanga omwana we asoma bulungi ng'ebyobulamu birungi ng'entambula nnungi basic human needs naye mu Uganda okyastruggolinga n'okulya ekyemisana n'ekyeggulo ng'onoonya manifesto kati muntu kyagenda okuwa manifesto ekunnyonnyola olya ssaawa mmeka okyastruggolinga n'ogenda n'olining up mu ddwaliro nga tewaliyo ddagala manifesto kyegenda okwadressinga ekyo. Do we seriously need a manifesto of anyone to know what we want as Ugandans? No! But I'm saying any leader who speaks things that you think are the things that are supposed to be done by every Ugandan deserves your vote. Don't vote because of color. Don't vote because of beauty. Waliwo n'enjogera yali awo nti mu Kampala ng'oneesimbawo olina kubeera muvubuka mulungi oba olina kuba musajja mulungi nedda. Leka mbabuulire Kapere alina abawagizi ate bangi okwetooloola ensi eno kubanga kyakola abantu bakyagalirayo nga bw'akikola ne figa ye nnungi nnyo okusinziira ku byakola eyo ye figa egwanidde kyakola. Mu bukulembeze tetwetaagamu beauty twetaaga idea ezo ezigwa mu ebyo kati muwulirize nnyo ideology y'enkyukakyuka because I want to assure Ugandans whether you vote by protest vote or not you don't have a choice. Bana Uganda temuyina kyakusalawo mulina okukola okukyusa obukulembeze ekyo mulina okukikola muyina okukola kubanga enkyukakyuka kitegeeza ki enkyukakyuka si kujjako Museveni nedda okutereeza n'okujja Museveni mu buyinza kyekimu ku byo naye tekimala si kyekyokka buli kimu kifudde okuva ku grassroots Chairman Wero si wanu waliwo ebyalo ebinanga defense mubbi waliwo ebyalo ebinanga MP mwenzi waliwo ebiriyo nga pastor ye niga akyasinze ku kyalo yasinze okumenya amateeka g'eddiini byonna bifere. System ya Uganda yonna yeetaaga total overhaul in leadership. Ekitulemesezza okukulaakulana be bantu abatudde mu bifo okutuulira. Okimanyi mu Uganda ekyaliyo omuntu akulemesa ekyaliyo omuntu agamba nti nze gundi nti nze motoka yange terinya mubakala bweti. Mukimanyi ekyaliyo omuntu awe abantu emirimu okusinzira ku gye bava. Mukimanyi nti eriyo omuntu gwe bawa obuyinza ng'alina ekikula ky'abantu oba kala y'abantu oba ayina nti mukazi yamunyiiza nga mu ofiisi ye temulinnya mubakazi. Abantu b'ekikula bwe batyo bakyaliyo. The whole system deserves an overhaul. Enkyukakyuka eyeetaagisa is a very big enkyukakyuka esukka ne ku kye mulowooza. N'olwekyo kino kye kibadde ekitundu ekisooka ekya protest vote. In summary, muveeyo mu bungi mulonde. Bwe mutuukayo temulonda nga musinziira ku kkala mulonde nga musinziira ku bibanyigiriza era kozesa akalulu k'okuwakanya ebikunyigiriza. Ekyokusatu temwetaba mu violence kubanga kiri tested over time. Museveni ne gavumenti ye mu kazanyo ka violence be bakyakasinzeemu era tewaliwo abakubiriza kozesa violence. Ekyokusatu tewaliwo abagambye nti omuntu newankubadde aluddewo mu kifo bw'aba akyabaweereza bulungi mu musikize ate ekirerya. Ekyokuna oli bw'aleeta ssente muzirye tewaliwo abaganye zirya kubanga si zaabwe zaffe bo tebakola ffe tukola zo zikwate olina ekiseera kyakalulu. Ekyokutaano wano obubbi bw'akalulu mu Uganda bwe bukyasinze kakati tulabe. Ekyomukaaga mukimanyi nti protest vote nga mumaze okumma president aliko gundi ate party tuje eri waliyo party tu mukole bukozi kisooka tubeegayiridde. Ekisooka Munnayuganda asooka atuwa essuubi nti kisoboka ebirala mubireke. Temuliimu nkiddamu temuliimu violence. It is a strategy. It is the last nail in the coffin that is going to hammer obujozi. Ate kigenda kukola mube n'essuubi mbalayirira kigenda kukola. Kyekino ekitundu ekisoose ekya protest vote tukyayongera okusomesa. Mwewale nnyo ba protagonist b'NRM genda n'ekyo ekirina okubeera nga kikola bazze boogera bingi tebakyalina kye batugamba.
Mbajjukiza Senga Mukooki ali ku 750 26000 alina omwana omuguwa ensimbu atalina maanyi ga kisajja omukyala yandekawo omwami yandekawo abakomyawo obuzannyo bwe buntu butono nnyo bannaffe abalina abantu emitwe nga givaako ng'oluusi atereera oluusi tatereera abazaalibwa n'ebyewalula nsonga nkulu nnyo okunyweza omulimo n'obutuuze okwewala poliisi n'emisango kuba 750 26000 yenze Emmanuel Kanka Kapita mumpe ebirango nja kubalangira kati mugende mu subscribing ku Media Choice TV2 yawagenda okubeera programu eno yennyini ate nga ya luzungu mbasibudde mweraba. Where the sun meets the skies, Kanka Kapita stands tall with his cries. For the ones without a voice, he takes the lead. A champion of justice, planting hope like a seed. Kanka Kapita, your name we sing. You're the fighter, the voice, the people's king. For the poor and the weak, you pave the way. Your light shines bright, like the dawn of a new day. Whoa, through the valleys of sorrow, you walk so bold, chasing the stories that must be told.